ssekabaka kato kintu kakulukuku ono yali umbyasa ekyo 13 amanyikidwa nnyo mu bunyolo nga kato kimera ngono yali kabaka wa Buganda Kingdom obakabaka wa Buganda yasokera ddala erinya kintu litegeeza omuntu yasokera ddala ku nsi mu byafayo bya Buganda era mu oba muzikiza ya Buganda kato kintu yewe erinya lino okusogezaako okulaga mbu ye taata w'abantu bonna abali ku nsi era kigambibwa mu yakyusa n'erinnya lya mukazi we yalayitibwa nantutulu n'amutuuma nambi nga nambi yali mukazi wa kintu ayogebwako ng'omuntu yasooka okubeerawo mu nsi naye taata wa buli muntu aliko kato kintu ssekabaka eyamugira mu bigere chwa one of Buganda kato kintu yazaliwa mu Buganda kato kintu yafa masekati ga kyasa ky'14 ennono busujju era yazikibwa nono busujju taata be yalayitibwa kagona era maama we yalayitibwa namukana Nena bangu tusake byafayo bya Buganda Kingdom byonna okuva ku ssekabaka kato kintu yasookera ddala okuba kabaka wa Buganda paka kwaliko kati followinga likinge era sharinge.